webale gwe wenna acha twekumiddeko wano ku Lubalusewa TV wamu ne Christ Love TV. Tuli basimu nnyo okubanga mutugoberera yonna gye musinziira okubanga musobola okumanya biki ebitambula mu ggwanga saako n'obwere w'eggwanga. Amanya G Samuels nga bulijjo tugenda kwatambula mpola mpola. Lunaku lwakuna tubeera ne Pastor Ambrose Semuyaba waneno ku Love Christ Love Church. Kansubire nti Mukama akyatukuumye okubanga tuli balamu buyinza bwe maanyige tusobola okubanga tutambuza obulamu nga bwe tulina okubatambuza. Tusaasirako abo abaviiriddwako abaabwe ate ne tusanyukirako abo abafunye obuwanguzi. Amanya G Samuel tugenda kubatandikirawo ne Pastor Ambrose Semuyaba. Omundi ogwasembayo twasembayo nga tumaze okutunulako mu ndagaano leero tugenda kuba pastor azikaatiriza atubuulire tutandika okumanya New Testament, Old Testament byebiriwa abasinga tabimanyi. Nabagamba nti programu eno bagiyita Truth of Love, Moment of Truth. So kekaseera k'amazima tugenda kuba tumanya amazima mpola mpola. Tuli mu Bayibuli. Pastor yatugamba nti mulimu abamanyi abamu oba abasumba abamu nga tebamanyi Bayibuli nga basoyako busoya buno bugambo nga bali ku kikwate. Pastor Ambrose agenda kuba atunnyonnyola Bayibuli kyeki tugitegeere. Nire producer Katabira ate nga wali ku kamera tulinawo Kagere. Lunaku lwali yasobodde okubanga wali tasobodde genda Semuteeyo azuwa nkubuzaako Pastor Olero ndi naye wamu ne Big Mama. Pastor Ambrose soka weyanjulira abatulaba tusobola okubanga tweyongerayo. Yes, obadde nyanjudde naye abatulaba Mukama feebazibwe. Erinnya lyange nze Musumba Ambrose Semuyaba okuva wano ku Adopted in Christ Love Church Matuga. Era twebaza Katonda olwa mikwano gyaffe abalubalusewa TV ne Christ Love TV okubanga tukwasaganya wamu tusobole okusomesa amazima. Programu eno tugiyita Moment of Truth. Akaseera ak'okumanya amazima, akaseera ak'okutegeeza abantu amazima. Omanyi ebyawandiikibwa bino fenna tuzze tukula nga buli omu abaako akantu kaleeta kakati neebaayo ate abakissaamu obudde ne batandika okukinoonyerezaako ne tumaliriza nga tulina ekituufu kye tumanyi nti bino biba bwe biti. Wanga omu ayinza okubuuza waayi Bayibuli lwaki ogyesiga kye twasooka okugamba ne tukugamba nti Bayibuli eyo kigambo kya Katonda ddala. So mu mbeera eyo ne tubanga twagala tubenga tugenda tusomesa abantu mpola. Abalabi baliyo banga abane otuuka ddi ku kimu eky'ekkumi. Ekimu eky'ekkumi tugenda kyogerako naye lwaki twogera ku kimu eky'ekkumi nga tetusoose kutegeera na lwaki kiri bwe kiti. Mukama ffe ebazibwe. So kakati mu Bayibuli eno ngeno gye nkutte nagamba nti n'ebitabo 66 endagaano empya n'endagaano enkadde. Kakati erina enjawulo wakati w'endagaano empya n'endagaano enkadde. Ekyo kyolina okutegeera. Osooke weebuuze yo weebuuza lwaki Bayibuli erimu endagaano empya n'endagaano enkadde. Ekyo kibuuzo lwaki zo mweziri okiraba. Kakati ekyo omuntu bw'aba takitegedde n'agikwata bukwasi nga bw'agisanga mu dduuka n'agisoma oba n'agibuuliramu enjiri aba agenda kubaako ebintu by'atategedde lwaki eyogera bw'etyo. Ye katono nnyo. Pasa nyina akantu ke neebuuza. Bayibuli zo nga za bbeeyi. Kubina ebitabo bino ebyene waffeero mu Bayisiraamu. Bayo ya Saruna banga producer 12,000. Ati ya Saruna kakataba katandikirwako. Kayamba. Bayibuli ya bbeeyi nnyo. Bayibuli ya bbeeyi kubanga makulu. Kubanga ogyetaaga bulamu bwo. Omuntu yenna yandibadde yeetaaga obubaka okuva eri Katonda. Kakati bano abantu abatuyambako giprintinga yeetaaga sa sente. Nze nagamba ni mu printing naye okugamba nti okuba ekitabo ekyenkana ne Bayibuli kiyinza n'okutwalako akakadde. Okukolo lwa Katonda. Anti kati okigabira ensi yonna abantu mulimu billions na billions z'abantu. So ne sente zo zennyini zetugula Bayibuli emitwalo 10, emitwalo 8, emitwalo 7 eyebeera nga ziyambyeko na kukola bukozi. Kati mwembate musobola kikolera ekyo bantu bammwe olwo ate abagiwandiika bo nga bateekamu obudde bwabwe. Anti abagiwandiika bawandiikeemu naye kati saturation okugiduplicating okugituusa ku bantu kyetaagisaamu obudde bungi. Kati olaba enebeera project
kati otunuulira bayibuli eno lwakuba kati awo oba ontute mu bible history niyo topic nayo naye bw'otunuulira engeri gye baakola mu bayibuli eno bantu baakwatanga waliwo kye bayita canonization gwe gwalinga olukiiko olwalondako nti tukozese kino ekitabo tukozese kino ekitabo canonization ne bafuna abantu ab'enjawulo ne batandika okuwandiika bayibuli mu mawanga mu nnimi ez'enjawulo ne mu bintu eby'enjawulo kati bw'otunuulira bayibuli eno giraba nagamba erimu ebitabo 66 kati ekitabo eky'olubereberye muli endagaano enkadde n'empya ekitabo eky'olubereberye kyokka kyalina akakiiko kalamba akavunaanyizibwa ku kukola ekyo mu kiteekateeka kimu ne tugenda ku kyokuva nakyo ne kiba n'akakiiko kalamba akavunaanyizibwa kati bwe beegatta awamu ne balyoka bakola ekyo kye bayita bayibuli nakugamba nti bayibuli bagiyita ekkuŋŋaanyizo ly'ebitabo kituufu ekyo gye kiva so mu mbeera eyo tuba twetaaga okuba nga tukozesa obumanyi obw'enjawulo obukugu obw'enjawulo bayibuli eno ebeeramu ba professors basiniya abategeera ebintu va ku muntu akeera obukezi naganze munange nze saasoma nako naye nayita era mbitegeera kisoboka era osobola okubyogera naye kyandibadde ky'amagezi bw'ofuna abitegeera ate n'omuwa amatu nosobola okubivunulwa bw'ofuna omuntu ategeera ekintu muwa amatu kye nakugamba bayibuli luli nakugamba bayibuli egamba nti study soma yiga buyizi study nga bayibuli bagikwatira ekitabo ne peni ne bakola n'ebibuuzo si ekiminoga nti manya sigamba nti soma mu luganda yegamba soma naye mu luzungu study twala obudde onoonyerezeeko otegere nti wabula ekintu kino kyajja bwe kiti bayibuli bwe yayogera bweti yali etegeeza ki ojjukira luli bwe twakugamba bwe nayogera ku musajja yalinnya omuti omusekamooli gundi ani ono omumpi Zakayo nenkugamba nti Zakayo yali politiko kati kyetaaga omuntu ali n'obwongo obusobola okutegeera ebyo n'asobola okukuyigiriza ekyo so kakati bayibuli erimu endagaano za mirundi ebiri enkulu ennyo ze twagala okwesibako endagaano enkadde n'endagaano empya weebuuza lwaki erimu endagaano empya n'enkadde abantu beebuuza eyo lwaki enkadde mwagivaako ne mwongerawo empya enkadde tetwagivaako kwongerawo mpya era zombi zitambulira wamu naye waliwo ebintu ebimu nga mu ndagaano enkadde byali bulala ne mu mpya byali bulala okitegeera wali otambuddeko mu kitundu kakati abantu ababeerako mu Kampala twalina ekiseera mu Kampala wadde ne kati bigenze biddawo nga tetuyina makubo ge bayita wanuwe okitegeera ebiseera biri nga Jennifer Musita najja twalinanga tetulina wanuwe nga jasi ovuga buvuzi n'ogenda n'oyita gy'oyise emmotoka ziyisiŋŋanya kati ekiseera ne kituuka ne bakolawo wanuwe eyongera kutereeza kiri ekibadde kitambula kati ne mu bayibuli emwo mwebiri walimu ebintu nga byayogerwa bwe biti mu ndagaano enkadde kyokka ate nga bwe twatuuka mu ndagaano empya byayogera bwe biti okugeza mu ndagaano enkadde abantu baanoonyanga Katonda mu ndagaano enkadde abantu baanoonyanga Katonda nga bagenda ku nsozi bagenda mu nnyanja bagenda ku nsozi ennene ezo nga banoonya Katonda mbiraba nnyo buli mwaka nga guwunzika nti abantu bagenda mu nsozi gye basula abantu bagenda ku miti waliwo omuti gw'emubende oyo gwagudde n'okugwa ettabi nakayima gwabasse n'obatta kakati yendaba mu ndagaano enkadde ebintu byalabibwanga bwe bityo abantu banoonyanga Katonda kati ate mu ndagaano empya Katonda yanoonya abantu atya pasita mu ndagaano empya tolabangako nga bakoze crusade abakola crusade babeera balokole baba si balokole baba bagikoledde balokole oba batali balokole bonna abantu basobola okukyama crusade ekolebwa abalokole babuulira abatali balokole egasa baali abatali balokole kuba tebabeera mu kyaki yaabwe batambula bo tebabiriiko mmwe muteekamu ssente kankubuulire essaawa eno okufuna stage ekola crusade okufuna ekintu ekikola crusade oteekamu ssente nyingi naye nga booteramu tebabimanyi nabimanya so awo mu ndagaano empya kwe bayita okunoonya Katonda mu ndagaano empya Katonda yanoonya omuntu bayibuli egamba nti yaleka 9:9 kyogamba edda tebakolanga crusade mu biseera biri ebyedda abaali babuulira ki
abantu b'ebiseera byedda nti nakugamba nti Katonda akolagana n'abantu okusinziira ku ntegeera yaabwe mu mbeera zaabwe. Kakati mu biseera byedda n'abatuuze obungi bwabwe wali tolina nabwokola crusade. Gwe wakulira mu kyalo temwabeeranga ennyumba nnya ku kyalo kiramba. Kakati crusade ogikola wabaani abanajja? Okitegeera mu mirembe giri egyedda abantu baali batono. Ngera oyinza okugamba nti ku mutala gw'egindi ng'omuntu abeera n'ekyalo abantu batuke kiranga beemanyi n'okwemanya nga ku kyalo beemanyi nga batono. Kigundi wa ku mutala guli kakati sente za gundi okiraba baalinanga abaddu ng'omuddu amanyibwa nti wa mukulu gundi okakoze ow'egindi ebyalo nga 3 ng'abantu bonna oba bamanyi. Kati crusade wagikolerangani era nga wagenda bwanga oba oyagala kubuulira ng'ogendayo bugenzi n'omubuulira. Ekikozesa crusade nti abantu tuli bangi ate twetuuma mu katundu kamu era kyova olaba ziba mu busenta mu butawuni mu buduuka abantu abangi we bakola ki we bakuŋŋaanira target audience. So kakati ensonga ye neeri bweti nti bw'obanga omuntu asobola okuteekamu ssente ze feena abazitegeka okuteeka mu crusade ssente ezo zetukozesa osobola ozizimbamu ekizimbe osobola ozigulamu emmotoka yo n'ogivuga osobola naye olaba ataddemu ssente ateekeyo crusade nga ne baateeramu tebabyagala yagamba temutuwoganyizaawo naye ng'ate gwe wateereddemu ssente. Kati kitegeeza wabaawo okwagala kw'olina eno okukuyingiriza okukola kiri. So mu ndagaano eno empya Katonda ayagala nnyo omuntu okusinga omuntu bw'ayagala Katonda. Kakati ajja olaba enkolagana yaffe ne Katonda oba Katonda engeri gy'atwagalamu ffe abaana b'abantu teri nga bwe tuba tweyisizza. Katonda tatwagala nga bwe tweyisizza. Katonda atwagala nga bweye bw'ayagala bw'atwagala. Katonda tatwagala nga bwe tweyisa. Kubanga singa akwagala nga bwe weeyisa tosaanye. Talina nsonga lwaki akwagala. Kuba byetukola si bye bituufu. Naye Katonda atwagala nga ye bw'ali kubanga ye ayagala abantu. Tafaayo oba oli okola biki tafaayo oba ofaanana otya Katonda akwagala nga ye Katonda bw'alina okwagala. Kino kyatugamba nti tuli mu kifaananyi kye ekituufu. Yes, tuli mu kifaananyi kya Katonda kubanga Katonda atwagala nga ekifaananyi kye. Kakati aje kati kagambe omwana wo omwagala kubanga yakoze eki. Mwagala kuba nze muzaala. Exactly. Katonda akwagala kuba yakutunda nga akwagala. Era tulina eyo gye tugenda mu makanisa gaffe ne batugamba Katonda yakutonda kumusinza. Katonda yakutonda omuweereze. Katonda yakutonda omukolere kino na kino nedda. Katonda tatwagala ngo tumukolere. Katonda teyakutonda omusinze. Olwo bagamba nti sambirira nedda. Wano nzinira Yesu. Nedda ozinira Yesu. Kati muwalawo bw'obanga ova awaka muwalawo n'asanyuka kulikayo dadi. Oba olina kyoleese oba tolina kyoleese yakukulisaayo kubanga okoze eki okomyewo awaka. So naffe omutawaana gwe tulimu mu essaawa eno nti abantu batulowoozesa nti Katonda tuyina okubaako kye tumukolera asobole okuba nga atwagala. N'osanga abantu mu church nti ye omulaba nti yakima amazzi mu Katonda yamugamba nti yamugamba ekitalo. Oyo teyabitegeera. Oyo kati oli yamuteekawo akima amazzi amufunamu. Gw'omanye kye kitwala okubeera ng'olina abakozi b'otasasula. Kubeera tebabasasula. Gw'omanye abasajja bakeera ne basiimula nga church nnene. Waliyo kati nno n'abamu nga bakola na ku ma TV na mu ma radio. Ninga yakola ku TV ne radio ng'ali mu kuweereza. Ng'ali mu kuweereza nga lowooza aweereza Mukama ng'ate okukola ku TV ne radio yo professional ina kubanga osasulwa musaala. Ekiso tubalina kukolera bwereere. Bondi yenna gw'oleese ateekwa kubanga azze kukola ekyo. Olwo kalike bagamba nti okolera Katonda wo. Nedda tolina Katonda ky'omukolera. Katonda tolina ky'omukolera. Katonda akwagala oba okoze oba tokoze. Gw'okimanyi nti nno Katonda tubuulira enjiri ffe ne tugamba nti malaya Katonda akwagala. Kati malaya akolera ki Katonda? Okumwagala. Tondeeta bigambo. Nedda.
omubbi Katonda akwagala omwenzi Katonda akwagala ekibuuzo Katonda awagira obwenzi obwo alyoke okola bulungi akuba mu ngalo ng'oyenda kwega atwagalanga Katonda akwagala regardless Katonda bw'ayagala pastor bw'ayagala malaya tekisoboka naawe ate owakanaki pastor abane bayibuli bezina ate okubeera mu omusajja wa Katonda musajja wa Katonda atya batuyite endiga za Katonda fane tuba ndiga za pastor ekyo nakyo bakibalimba teriyo ndiga ya muntu ffenna tuli ndiga za Kristo ye mulunzi ffenna ne pastor n'omuntu nange ndiga ya Kristo actually nze sisinga nnyo benkulembera kubanga ffenna Katonda yatwagala kati gwe ekibuuzo kikankubuuze ewakaawo omwana we asinga obukulu first born ne last born ani asinga okuba omwana wo bonna baba baana bange gwe wasooka okuzaala nze njawulo gye ndiko tinyinza okubaako nekyemmanyi gwe kyotonnamanya tekikuggyako kubeera mwana wa waka kituufu yensonga lwaki Katonda ayagala malaaya ikwale n'omubbi ikwale n'omwenzi kyatayagala byebyo byakola naye amwagalanga nga ye era amukubiriza kimu n'amugamba omanyi ebyo birekedde nga bw'osanga omwana ng'alinnye mu bitaka ne yeddugaza n'omugamba nti mwana gwe ebyo bintu bijjeemu naabo otukule ojja otuule eno okitegeera nga bataata bazaalukuka abaana ezo ziba naawe emboozi bwamuzaalukuka bwe bamukebera DNA naaba nga takyali wuwe ezo ziba mboozi za ku byalo nti namuzaalukuka bw'onzaalukuka nga weddira nkima nga wanzaala weddira nkima n'onzaalukuka ngati nga neddira ngabi saawa eyo nsigala nkyali oyo so tulina ebintu bye tulina okutegeera ti mu ndagaano eno empya mu ndagaano enkadde abantu be baafangayo ennyo okumanya Katonda by'ayagala mu ndagaano empya Katonda y'ayagala abantu bategeere by'ayagala abalabi ba Lubalusewa TV wamu ne Christ Love TV kimanyi ekintu kyo mukitegedde bulungi Pastor Ambrose Semuya bagamba nti mu ndagaano enkadde abantu bebanoonyanga Katonda wabula mu ndagaano empya New Testament aba Katonda yanoonya abantu that's why nti essaawa yakakati bakulaga crusades bye bazikola abantu nga banoonya abo Katonda abatumye abagee munoonya abantu yes kakati kankubuuze ng'omuntu okukutuma nti genda onoonye gundi ayinza abakutumye nga takutumye nti mutwale mu kooti va ku byawaala nti omuntu omuntu okugamba nti genda onoonyeze gundi abamunoonya kubanga tamwagala abakwagala kyovula abagamba mubanoonye muteekemu buli kimu ekyetaagisa sene muziseebo mupangise stage mupangise ebidongo ennyiriri nyipitirivu wano nga Kristo agamba nti n'abagamba nti mugende mu mawanga gonna mubaleete bonna eyo ndagaano mpya mubaleete bonna mubakuŋŋaanye kubanga nze mbeetaaga katono nnyo yesebo ani akiraba nti ebyo tebyali mu ndagaano eri enkadde mubiteeke mu mpya si ne mu mpya siffe twabiteeka mu ebiri bubeezo obedde Katonda bw'atyo bwe yakiteekateeka nakusomera luli olunyiriri mu Bebbulaniya essuula ya 7 olunyiriri olw'omunaana Hebrews 8 Hebrews Abebbulaniya kiva mu kiri mu ndagaano mpya Abebbulaniya bali eno ng'ogenda mu ndagaano enkadde ng'ogenda mu gundi sura ya 8 olunyiriri lwa 7 agamba nti kubanga bw'abanenya ayogera nti laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama ndiragaana endagaano empya n'ennyumba ya Isirayiri wamu n'ennyumba ya Yuda endagaano eno terifaanana ng'eri gye nalagaana ne bajjajjaabwe lwe nabakwata ku mukono okubajja mu Misiri agambye eno terifaanana ng'eri birina enjawulo eno gyakoze empya Kristo gyakoze empya eyawuka kuba eri enkadde yali yakukola eri endagaano enkadde okusanyusa Katonda ng'olina ky'owaddeyo mu ndagaano enkadde bwe wakolanga ebibi kati nga tugambe olina ekintu ky'omuntu ky'obbye olina ekintu kyonna ky'okoze kyonna ekitali kituufu nga kiki ekibaawo ng'okwata embuzi
oba endiga nojja n'ogikwatako ku mugongo gwayo yenkadde eyo endagaano enkadde n'oyogera ku ndiga eno n'ogamba ebibi byange byonna byenkoze omwaka guno endiga eno ebikole ki ebitwale ebeere nga yebikoze ogenda kola saddaaka kyewakolanga endiga eyo nekwatibwa oba embuzi netwalibwa nesuulibwa mu ddungu eyo bagita scapegoat ne bagita negenda mu ddungu era bwe yatambulanga netuuka eyo ebisolo ne bigirya mbu ebibi byo bikoze eki bivuddewo oba ne bagisala endiga eyo kugambe wabanga webaza Katonda oyina byeyagala okukola biki kuba babikola ne mu masabo webityo bya mu masabo era endagaane kyenakugamba nti ebintu byonna amadiini aga gasinga n'obusamize naki mu ndagaano enkadde obirabamu mu ebiri era kyova olaba kakyoga nti mu ndagaano empya tetusaddaaka mu ndagaano empya saddaaka ye Kristo mu ndagaano empya twafuna saddaaka eyali ku musaalaba ye Yesu Kristo mu ndagaano empya therefore ku mulembe guno ogw'endagaano empya teriiyo kusaddaaka ng'ate mpulira batugatu bakita bate wali tusigensigo weeyo ebisibu byaffe byonna nebyogenda osanga mu maaso n'otabisanga bw'owaayo tobisanga bw'ogenda malwaliro tosangayo balokole balwadde oba bw'ogenda mu gundi tosangayo abawaayo saddaaka nga balina ebizibu bye bayitamu tebabagoba mu mayumba singa eyo saddaaka ye yali ekola singa kikola olwaleero saddaaka gye tukkiririzaamu ye Yesu gye yatufiiririra nali mmanyi naye kati sikitegeera anti kakati abooluganda bayina ebintu naye pasita balokole nga tubuzaabuziddwa nnyo butya kubitambula kwandaba ebintu ebiweebwayo bingi nedda kakati ekiweesaayo ebyo ebiweebwayo ebingi kubanga tetwategeera nti Yesu kyekiweebwayo ekyali kisinga obunene kubanza oli nyina mukwano gwange yaŋŋambye nti lwaki ebintu bino birina okuweebwayo tugeze ng'ekimu eky'ekkumi ensigo waliwo neki ekiweebwayo si bebyo nga biringa bisatu nti bitambuza ki bitambuza ekkanisa ne pasita takola pasita alina okuba nga ali oku pasita alina abaana banaabaweereza ki balina okuweerera abaana lwaki pasita takola musajja wa Katonda talina kulabibwako gweoli musajja wa setaani gweoli musajja wa setaani gwazze mu kanisa pasita musajja wa Katonda talina kulabibwako lwaki pasita naye afuna omulimu akole gwolowooza waliyo abantu Katonda be yatonda nga omulimu gwabwe gwakutuula kufuna kuva mu nsawo z'abalala nga mmwe mugenda ne mukola ne mudda ne mubaleetera mu nsawo z'abalala anti ebyo bye nagambye eby'endagaano enkadde mu ndagaano enkadde mwalimu ekintu ekyali kitya nti mwalimu amawanga ag'abaana ba Isirayiri ebika 10 na bimeka 12 Katonda n'atoolako ebika 11 ebika 11 n'atoolamu ekika kye bayita eky'Abaleevi oba Abalevites n'agamba nti eyo famire jjukira bo mu biseera ebyo kati kyenyinza okugamba nti omwana wa Isirayiri omu Isirayiri yali muntu abaana be baali 12 be baavaamu ebike 12 buli mwana gye yagenda nga bw'ogamba nti omuganda tuva mu mwana wa Isirayiri omu omunyankole omusoga bwe bityo kati ebika 12 Katonda yali yaddiramu ekika kimu ekika ekyo nga kyeky'Abaleevi ekika ekyo nga kyo yakigaana okukola omanyi lwaki yali yakigaana okukola kubanga mu biro ebyo bwe waawangayo saddaaka nakulaze ebintu bya saddaaka biri nenkugamba nti saddaaka ezo zabeeranga za nte za mbuzi so byayetaagisangamu amaanyi okitegeera mwabeerangamu ekipawa ng'omuntu okukola okusaddaaka yeetaagamu amaanyi kyova olaba yabeeranga famire n'abantu baabwe bonna kakati ekiseera ne kituuka mu ndagaano eno empya mukama waffe yeebazibwe mu ndagaano empya olaba
laba mundagaano kyempya empya wano mu Bebbulaniya badde n'olunyiri wano lwenjagala okuwa Bebbulaniya 10 Bebbulaniya 10 nga bwonoonyaawo sura ya 12:14 Bayibuli egamba bweti nti Kristo Bayibuli ekulaga nti ebintu ebyalingawo mu ndagaano enkadde byalinga bisiikirize bitya byalinga bikiikirira kino ekigenda okubaawo kati ekyabaawo mu ndagaano empya ebyabeerangawo mu ndagaano enkadde byabanga bisiikirize ebibeerawo mu ndagaano ebyali bigenda okuba mu ndagaano empya endagaano empya bwe yatandika ebintu ebisinga byayimirira ngaki kati ng'ezo saddaaka okiwulira olwaleero kati abazikola kati bazikolera mu nsobi tolina nsonga lwaki ozikola yo saddaaka olowooza erina kyekwongerako tena kyekwongerako ebintu by'okuzimba tuwaayo buwinte ezaffe na mbuzi zaffe muwaayo kubanga bwe muto bwe mubitegeera abasumba bamu batutuma ne seminti ayino bwe mubanga muli mu kuzimba olw'okubanga ekkanisa kifo kya bonna ate kitera okuba ekinene okusinga abantu ab'enjawulo okusinga omuntu omwe otunuulya ekizimbe ky'ekkanisa tosobola nti omuntu omu akizimbe akisobole olw'okuba kyaffe ffenna tukwataganira wamu kambuuzemu katono ogamba kiba kyaffe ffenna kuŋŋaaniramu kati endagaano eri wano eriko ffenna endagaano ya poloti kati gegeze ngeno Christ Love ya organization si yo ng'omuntu ya organization amakyaki amalala nga bapasita amanya gaabwe galiko nawuli ati ekyapa kye kiriko nti gundi anti kati byebyo byembagambye byebyo ebiri mu nsi bye tulina okwogerako abantu bye bitatwagaza gwenze tulina okubibanja ebintu byaffe olina okubeera ng'oli omu ng'ekkanisa ekifo kyerimu kisomanga amannya gaayo ekyapa kyayo nga kisomanga erinnya lyayo nga wano ewo bwe kisoma erinnya ly'ekifo kino lyerinnya ly'ekkanisa kubanze ndaba abamu pasita osanga pasita nga ekifo kiri mu linnya lye next of kin mukyala we abaana be kati bapasita bakyusizaamu era sitegeera mwoyo kati bwatambula kati pasita oba musumba yegwe pasita Ambrose Muyaba ne mukyalawo nga naye musumba ne mutabaniwo nga naye musumba ne muwalawo nga naye musumba gwe okutukwatamu omukyala n'atukwatamu weekend eddako nga ate omwana atukwatamu anti kati ekyo kye nabagamba olw'okubanga kye mbadde nva okwogerako abantu tebafa ku ndagaano ki gye tulimu mu ndagaano enkadde yabanga omuleevi yaddirirwanga baana be batabani be na famire ye omuleevi oli bwe nabadde ensimbi okukulaga bwe byali mu ndagaano enkadde nga omuntu oddira gwe obwakabona nga bugobereganya bwa famire bwe bwabeeranga naye kati singa tugamba bwakabona obwo bubeere bwa famire ne pasita w'oyo tateekeddwa kubeera pasita kuba taata we teyali pasita ye yabujjawa kuba luli byagobererwa mu ndagaano enkadde yes kati omuntu akubuzaabuza n'akulowoozesa nti awo bwakabona bubeera bwa famire bwe mbanga omwami y'ono omukyala yabeera assistant we kakati ate no mu ndagaano eyo n'abakyala baali tebakkirizibwa kukola bwakabona abakyala tebakkirizibwanga kati ekyo kyekikulaga nti endagaano eyo mikwano si gye tulimu kati okitegeera endagaano gye tuli mu ndagaano mpya mu bwakabona bwa Kristo mu bwakabona obwa Yesu mukama waffe yeebazibwe so tetukyali bali bw'ogamba nti omwami era oli bwaddira nga omwami omukyala we ye assistant we kisoboka okubaayo ng'omukyala naye alimu ekirabo ekyo ekyobusumba kisoboka kubanga olabyeyo dokita nga mukyala we dokita olabyeyo tica nga mukyala we tica naye ate obino ebyekkanisa byo byakuyitibwa si byakusoma biri byakusoma okitegeera biri byakusoma eno mu kkanisa oteekeddwa kubeera na muntu katonda gw'ayise gw'oli pasita asistanti wo nga muntu bulala nnyo si mutabani wo nyina kyembuuza muli okuyitibwa kijja kitya muli owulira otya ng'oyitiddwa yo topic nayo nene naye okuyitibwa kuyaayaanira kintu kyeweetaaga ng'ate okiyinamu obusobozi oyitibwa n'owuliramu ekyenjawulo nga gw'otusingamuuko
siku basinga wabula okuyandi ensimbu egenda kuba omuntu alina engeri asooka okubugumamu nedda abo nabo balina obuzibu bwabwe abo ababikola beba tebalina obuzibu bwabwe nyina bembeera olaa nayitibwa nempula nja kukola kanisa ekyo nedda okuyitibwa okukola ekanisa oba okubeera omusumba ate si buli musumba nti akola ekanisa anokola ekanisa nakyo kirala naye okuyitibwa okugamba nti mpitiddwa ekyo kiwulira nga bw'ogamba nti kati aje kankugwambe ebbanga lyonna litumaze naawe ebintu bino by'olimu omutimbagano guzze buzzi ne gubireeta wano niye olweddo zo obigoberera ekyo nga kyowulira ekirala anti nkyakulaga calling ekyo ze kyowulira ozenga mu butuufu n'ogendako ku TV ez'enjawulo n'ogendako ku radio ez'enjawulo n'okola kwegamba omuntu n'alaba nti omwana ono ekintu kino akyetaaga so ekyokubeera nga TV ezze n'oba ng'osobola okukolako kibeera kizze naye ng'olwedde emabega obadde okirina so n'omuntu okubeera nti musumba oba mukulembeze ajja nakyo ng'okiraba ffe tubadde nammwe ebbanga naye lwozza okiraba n'ogamba oyo era mmwe mwatandika okumpita pasita nga siri pasita bwe kiri si kyekyo nga nti oyo pasita naye nga siri pasita n'ekkanisa yaffe etandise mwaka gwakubiri naye gwoloza bakampita pasita omwaka gumu kubanga olwedde baali bakikola ki bakiraba dda so mu bwakabona buno obw'endagaano empya tebabikola bwebyo atyo obuweereza tebubeera busikire era abantu babikoze nnyo Kampala ogiraba ekkanisa nga pasita akaddiye kati atandise obbateerawo mutabani we bwaba taliiwo ogenda okulaba mutabani we yaaliwo we baleeta ku TV mutabani we gwe bateekako ng'alinga ayagala obbisikira mubasomeseza wala ogenda okulaba nga oluzungu lwakuba anti kati ekyo aba kimusimbyemu ate era ogenda okuwulira nga bambi omwana abigatta bugasi tabirina so ng'omwana oyo yeetaaga okuta omwana oyo ayinza okuba nga musuubuzi nga yandikoze bizinesi ennungi yandikoze kampani n'ateekawo ng'MTN nga kampuni kiri mu linnya lye naye nga mwana wa gundi yakola ki yabireeta naye bano abasajja olw'okuba ye aba alabanga kanisa eringa bizinensi ye eringa oba abaana nti njagala kiyita bwentyo kati olw'okuba nga abantu mmwe abagoberezi mmwe mulina obuzibu temwategeera bayibuli namugobereza n'okubanga bayibuli mmwe muleeta ebyo ebintu okuvuka bwe bityo omuntu otandika okulaba ebintu singa gw'omanye ebintu nga bwe mbimanyi nze tosobola kuntuuza n'oŋŋamba leeta 7,000 gya nsigo nzisigawa sigikuwa ate nga faamu abalimi tumanyi nti ensigo osimba wali eri amakungulanga gagwo okitegeera oli akugamba nti siga ojja kukungulanga tozirise mu kaseera bwe kati ojja kukungula balina amaloboozi abo gago ge bafuula n'abeerangeyalwalako ekivuga ekyo nakulimbaawo ebyo bya bwongo aba akuzanyira ku bwongo era oyimira buyimirizi n'ogamba sijja zikuwa ng'oddamu pasita omunene mu mutima gwo n'ogamba ezo sente sigenda zikuwa pasita ayina engeri gyajjamu naye muyina olyanga empewo eringa ezzewo oli n'akugiramu omuntu bw'atyo bwe yakula omuntu bw'otyo bwe yewakula nti omuntu olimu ebiti bisatu wabula topic ziba nyingi omuntu olimu ebiti bisatu olinamu spiriti soul ne mayi ne body bayina ekigambo ekyo bakosa n'olyanga otya namunoga fire anti kati kyenkugamba omuntu olina ebiti bisatu olina omubiri olina emmeeme olina n'omwoyo kakati omuntu bw'ajja n'akanga oba n'akugamba ebintu ebyexcitinga ebintu ebyo tebibeera mu mwoyo gwo oba mu mubiri gwo bibeera mu mmeeme kyova olaba nti omuntu asobola n'okujja n'akuyimirira mu mugongo bw'ati n'owulira ng'omuntu akuyimiridde mu mugongo naye ng'ate totunuddeeyo kumulaba n'owulira omusezi n'ogamba nfulira kati eyo spirit eyo mind yo so omuntu bw'ayimirira mu maaso n'agamba kino kigenda kukola bwe kiti kyangu nnyo okubaako kyowulira era kyova olaba bayinza ogamba gwa abamu ne bagwa naye nga simaanyago abamu ne bagwa sigambye nti nno kiri bwe kityo abamu osobola okugwa naye nga sigamba nti nno waliwo ekikusudde omu osobola okugwa ng'ovaako mizimu naddala ku batali balokole kubanga abalokole baalokoka baate tebabaako mizimu omulokole tabaako mizimu tegina we gimubeerako
olinga mulokole yoloko kataba ako mizimu ekyeza abatero gwo abako butamanya olina agwa bugwi omulokole anti kyenkugambye nti mind yesobola okubeera driven omanye okukkiririza mu muntu nobanga omuntu kyagamba kyokola wali obaddeko awaka oba awantu ng'omuntu atiisa ng'abo abasajja bagasimanyi jeno w'amagye jeno n'ayingirawo mwena ne mugweri ne mukankana ebyo bibaawo mu bulamu singa otandika okutya omuntu kyova olaba pasita bammwe bwe baba bagenda kujja bateekawo embeera abavubuka ne bayimirira bwe bati ne bamutiisa ne bamukwata bakasha ne badduka ne beetoloola ne bateekawo paredi waliwo omulala ng'amba amagye nina ogwenna gye nagenda eyo ekiro ng'akoze egundi y'okusaba ekiro ab'amagye ne basooka ne bajja ne batusukuma fenna ne tugwa eri kati ekyo kyokka kikuleeta okwetegekera omuntu ajja oyo psychology ebyo tebirimu katonda yenna temulimu mwoyo yenna nti alina kyoba mwoyo yasse temuli naye nga ndaba ne baasha benyini baba batya nnyo ne batya bonna ne bagwa abakamera bagwa wamala soko ombuulire baasha basobola okugwa naye abakamera olaba bagwa bakasha be bakwata abagwa okujjako bano abamusemberedde bonga tebagwa waliwo yabikola n'abagira nabo ne bagwa ningwe omanyi olaba biri stage managed naye kankubuulire kyobano oyo abakomedi asinga obungi asinga obungi sikulimba abo abantu bolaba abagwa mu makya kibiki abasinga obungi ebitundu nga 7 oba 8 ku 100 oyinza okubeera ku sande eno n'ogwa ne sande ejja n'ogwa ne sande ejja n'ogwa ne sande ejja n'ogwa abo babaako kikyamu abo olumu baba basasule olumu bali njagakosa kigambo kya luzungu bali naive tebamanyi kigenda maaso abo bafaanana bwe batyo so abantu balina obuzibu bungi mu kanisa omwo pastor Ambrose oli pastor yesebo eddoboozi yo nga teriringa bali bapasita bempulira kati aje luba luseewa nga si amaanyi ng'eni TV tugenda ku kirala kyembuuza eddoboozi olijja kukula mpola ansa wagitege ogamba ddoboozi kikiroboozi kino kivo mbadde manyi nti ogamba kuwulikika nedda ekiroboozi lwaki eddoboozi eri okwatika ekyo kiba kifu medical obaako ekizibu medical obaako ekizibu oba tomanyi kyoli oba ne bapasita bagenda mu nsozi ng'abayimbi anti kati kubanga ebintu baba bifudde makaniko ebintu babifudde makaniko ayagala akikole nga gundi bwe yakikola tebiri bibiriko bayibuli terina weegambira muntu nti ayabiseko eddoboozi omuntu okwogera nga eddoboozi lyabise kitegeeza yakozesezza eddoboozi ly'amaanyi kakati nno kankubuulira mu ndagaano empya ange kinyonyole ntya mu ndagaano enkadde nagambye abantu baanoonyanga katonda era nga bayibuli ganjagala abanjagala n'abanyiikira okunoonya bakola ki balindaba mu ndagaano empya omwoyo omutukuvu asula mu ggwe katonda abeera mu ggwe ng'enkola ey'omwoyo omutukuvu okitegeera nze wendi wano katonda ali mu nze bayibuli gamba nze tempo y'omwoyo omutukuvu I am the temple of the Holy Spirit kakati aje bw'oba onoonya tugambo omutima gwo ogunoonyezaawa okwata okuŋŋaanya abooluganda mugende munoonya omutima gwo kubanga ogulina munda kati nze yategeera nti Yesu katonda asula mu nze okuyita mu mwoyo omutukuvu siina nsonga enjabisa ddoboozi kubanga ne bwe mba nsaba gwe nsaba ndi naye era nkola bukozi bwe nti Mukama nkwebaza kubanga olwaleero lugenda kuba lulungi n'okukkiriza n'obukkakkamu kubanga gwe nsaba nkikakasa ampulidde era neebaza n'entambula n'eŋŋenda naye okusanga omuntu ng'aleekaana n'atuuka n'okwatuuka eddoboozi ensonga eri emu aba tamanyi katonda gw'asaba waali ye oli obwendagaane kadde abayigga muyigge asinga eddoboozi eryawaggulu katonda gw'asinga okuwulira
era otera n'okuwulira nga omuntu akutakazinda agamba yesula eddoboozi lyo Katonda akuwulire, yogera nnyo Katonda akuwulire. Oyina mugamba yogera eddoboozi lyo oleme kusumagira, oleme kwebaka singa abadde yeebaka. Kegamba yeezuukusa omubiri kiri healthy just kyabulamu n'ogamba mbadde nebakadeyireka nti bannange eddoboozi tebakuwulira. Ani atakuwulira? Katonda enkolagana gye tulimu kati ne Katonda ya mukwano. Kyova olaba Bayibuli egamba nti amateeka gonna gali 10 gazingibwa mu mateeka ameka? 2. Erisooka oyagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna. N'eryokubiri oyagalanga muntu munno nga gwe wennyini we weeyagala. Kitegeeza amateeka 10 gonna gadda mu tteeka limeka? Limu. The law of love. Etteeka ly'okwagala. Wali obaddeko mu kwagala. Bw'oba oyogera n'omwagalwawo oyogera otya? Producer yakimanyi ekyo. Katabire pastor abuuza. Bw'oba oyogera n'omwagalwawo oyogera naye otya? Omuleekaanira kwagala era kwekwensinga. Omuganda agamba embaazi endagirize egwana bayomba. Programu so bw'owesanga ng'osaba ng'ayomba kitegeeza Katonda gw'osaba tomumanyi na waali. Ekitegeeza okuleekaana kuno si kwe kuyiga Katonda. Si kwa bwa Katonda. Okuleekaana n'oleekaana n'emizindalo nyigijjula ab'ekyalo ne babeera ku bunkenke saawa 8. Christ love abantu tebabeera ku bunkenke. Famire eri ogiraba y'Abasiraamu konko nawo babuuze nti abo bawoggana ddi? Tuwogganira ki? Katonda tetumumanyi. Katonda mumanyi ali mu nze. It's not all about kuleekaana. Okuleekaana tekulina makulu, noise pollution. Era nema nekeera ku makya nekwata buli kanisa ereekaanya emizindaalo. Katonda talina kyagikola kuba talina musango gwekoze. Nejja nebasanga mu overnight nga muleekaana nezikiza emizindaalo gyonna oba ne bagiga. Waliwo omusajja eyakuba ebyuma amasasi ennanga. Talina musango wa Katonda oyo. Talina buzibu bwonna. Talina musango wa Katonda ng'abasanze muleekaanya ebyuma n'abikubamu amasasi. Ekiza bulijjo ffe tugamba abantu banne abali kumpi ne church lwaki banyigira amakanisa ga Katonda? Amakanisa ge gateeteese bulungi ge gatali organized ku kyankalanya community. Singa abantu abo bajja mu kiraasi nga zo ne basoma Bayibuli ne bagitegeera talina nsonga lwaki aleekaana. Omuzindaalo gukuyambako kubuliza oli ali mu maaso. Omuzindaalo gwo guyina kukoma munda mu kanisa. Tekufuluma. Ebweru kugamba kye bweru tulina crusade. Tukola crusade tuziteeke ebweru. Bino bye bakola ne bagiwanika waggulu ne bagiteeka mu kyalo ne bakola ki? Osibwa ajja n'agiyimiriza abatayina musango wa Katonda. Abasi musajja wa Setaani. N'okeera ssaawa 11 kyekimu ne bannaffe Abasiraamu. Ebyo byonna noise pollution. Ginamizo gye bateeka waggulu. N'ogisanga nga gireekaana kati n'Abasiraamu balina tayimu yaabwe. N'omanya nti dakiika bweziti ssaawa bweziti bajja kuba bakimaze ate tebatera kirwako na nnyo. Bamala oba eddakiika nga 3 ku 5 bamaze okusaala bakivaako. Naye waliwo omuntu n'asimbula essaala eddoboozi temuliwulira. Ebigambo byayogera tebiwulikika alinga agambe wano waliwo Shankara Baba waliwo omuntu bw'aba asaba nga asaba Katonda we oli wadde mbokwata okudda mu nsondayo n'ogamba omanyi kye bayita okuzibiriza kwe kubeera nga eyeggalidde n'oga kati kanzibirize n'oyogera n'onnyonnyola Katonda ensonga zo ekyo kimala osobola n'okusabira mu ddiiro ow'omu kisenge n'asigala nga yeebase. Ekizo obubuusa busobola n'okusabira mu ddiiro ow'omu kisenge yeebase n'ow'omu kisenge yeebase bayinza n'okuba nga bali mu ddiiro bonna ate olwo ne bagambira saba kati anti kubanga bagambira sibawulira anti ekyo kiba eyo ba concert ekyo kiba kivulu omuyimbi yagamba sibawulira kuba ayagala mu backing kati omutawaana we guli nze nakugamba si buli nti nno bw'aba pasita buli kimu kyayogera kye kituufu. Nakugamba eriyo abapasita nabo nga baasoma batandika amakanisa naye nga naye gye yalinga asabira yavaayo buvi
n'atandika awalala nga tayinaamu ye kuyigirizibwa kwa njawulo kwetegereza byawandiikibwa. Katonda takolagana na muntu mu bigambo bingi byayogedde oba kuleekaana oba program bagiyita moment of truth. Kaseera ka mazima. Tulinde Pastor Ambrose wano ku Lubalusewa TV wamu ne Christ Love TV. Tubaweereza mpola mpola buli lwakuna tubeera naye n'abasobola okubanga atujjira amazima ategeeza nti okusaba ng'oleekaana si kwe bayita okusaba, si kwe kutegeera Katonda agambye nti amba mu bivvulu. Ekirala osobola okubeera mu bantu mu community ng'olina mu church naye ng'abantu beebaka okubeera mu overnight nga mukubendo ngeri mulinga abali mu kivvulu. Pastor Ambrose yabyogera. Pastor nyina yambuuza ekibuuzo n'aŋŋamba mukwano gwange nangamba mbuuliza pastor oyo kuba akulaba nti church zino mma muzimbye wantu geze mu community abalokole bonna bakakabukasi bantu kubaguza ttaka nti okulaba nga pastor agamba gojja kulaba ojja kulaba ate nga awoninga omutuuze alina omuguza lwampaka ettaka li agende ku poliisi amuwaabire. Pastor bamuwaabira nga lwaki tomuwaabira? Muntu wa bulijjo, muntu buntu. Omutawaana gwe muyina abantu abamu mubalabanga abasinga ku bannaabwe nitayina njawulo. Bw'obanga pastor omuliraanye ng'otunda polotiyo oli wadde mbomugamba nti wano ntundawo. Era pastor bw'oguza n'omuntu omulala yenna abamu bagamba batera batusasula obusente butonotono nga bawandiika tezinnampa. Ekyo kibeera kya buntu. Eyo personal negotiations ne mutuula ne mu negotiating nga mmwe ng'abantu nga no oyinza okutunda n'ogamba nti wano seetaagawo ate ntunda. Oyinza oganze ntunda ettaka lyange aliwo ayina okuligula ayagala oddigula pastor oba nziridde ekkanisa kankuwa ekyokulabirako ekya bulijjo. Ffe bwe twali tugula wano ewaffe twalina akafo katono naye nga omuntu atwetaaga twali tulina akafo kafunda naye ng'omuntu w'emmanju nga yeetaaga kutunda ate nga ye ayagala ssente nga ffe baalina okusooka okutuukirira okutubuuza bannaye njagala kugula era ne tumutuukirira netumugaza ssente mmeka n'azitugamba tuga tetuziinaawo tusobola okuwaako ekitundu nti kaale ne tumuwa era ne tumusasula nga komiti nga abantu nga naye atunda nga naffe tugula naye ne musasula kuba yabasasula poloti ye anti bye twasookeddeko kati ffe bw'oba odirinze naffe diringa bulala bw'oba odiringa nabali nabo diringa nabo bulala kuba ffe ebyaffe tubiraba bulala waffe twasoma ebyawandiikibwa tumanyi bayibuli kyeyogera. So omuntu ateekwa kolagana naye bukolaganyi so si kumutiisa si kumuwamba kati gwosanze haji twawandiseeko fosero nyumba y'omusajja ogenda okulaba abasajja nga bajja mwina oba mwina amazzi nga bagamansa mu ttaka lyo nga baga kino kiwedde sitaani fire bakutiisatiisa babategeera nti mutya nnyo kati bakozesa obukodyo bwonna okubatiisatiisa amazzi ng'omansira amazzi singa omansira acidi awo nyinza okutya ng'omansira mazzi abamu mansira oba acidi anti ndaba nabatera ogoba amayo gaba kuwali nagweri nakubasama ebyo bye nakugambye oyo ye science yennyini gwe genda agakuwa ow'amazzi ojja ogamansira effe olaba tulina kye tunaaba nze okujjako nga acidi awo nyinza oga nti owooluganda agenda kumansira acidi yanjo kye naye nga mazzi buzi naba agenda kuyira acidi abawaluganda ate bw'aba agenda kunjira acidi neneesabika nantanjokya era naye mba muwonye okitegeera naye kankubuulire tewali nsonga yonna eyinza kukaka kutunda kifo kyo kubanga pastor yangambye nedda pastor tayina njawulo na pastor nga tuwumbawumba ogenda kuba otunyunya tuzaako ki abantu banebuuza waneero mu comment nti ekimu ekyekumi tukituukako ddi nga kitutta kati bwebona mala ekimu ekyekumi tekudda ku ki abantu bagenda kati kuwaayo ekiwunziko omwaka era ebyo byonna ebiwunziko omwaka wandibadde obataasa bukyali bagenda kuwaayo ekiwunziko omwaka kikole ki pasita womuleke nga ennaku enkulu tozimuwadde oli wadde mbokuwaayo pasitawo kubanga omwaka guli mukugwako oyinza okuba okoze sente ng'olinamu si kirungi kutamuwaayo kwatayoko gambe muzeeyi amaddemu n'ataano wano naye kati agabiri gakubeere pasita bonna tusobola kuba n'amasimu naga nti endiga okoze otya
anti tewabitegeera oba tewabitegeera naawe nga bakukwata omusajja yagamba bakwase vagalanda nga baba bakukutte nga tobitegedde naye tewali nsonga n'emu omwaka bwe gugwako n'owaayo kati nze atawaayo saagubeeramu sigumazeeko pasita nga tuwumba oba ogugula oleme gumalako bw'owaayo n'ofa oba owaddeyo insurance oba owa insurance nti bw'oguwaayo n'omala ofa bazikuddiza so bw'oba waakuwa kanisa yo kirungi kubanga ekulaakulana gwe gwabeeramu gw'oyambako okukulaakulana naye teriiyo muntu n'omu kati kankugambe kino Katonda talina kyakubanja tolina bbanja wa Katonda nti omwaka guno nga guggwako Katonda kamukole ate Katonda toyina nguzi gy'omuwa pasita kati kubanga singa wali owa Katonda enguzi singa aba sente nyingi be basinga okuwangaala ng'omuntu asasulanga buli kaseera pasita ogenda kuba owumbawumba mulimu ne pasita kati gutwaludde agamba nti ne bw'oba olina omulwadde sente z'ogenda osasula bbiru y'eddwaliro sooka oggyeko ekimu eky'ekkumi temwagala kusoma bayibuli kabababbe kabababbe kubanga temwagala kusoma bayibuli ate bwe tuvaayo twogere ebintu nga bino abantu ne ogenda okulaba oyo simanyi akoze eki n'olaba nga bakomentinga ebintu ebitategeerekeka naye amazima gali nti tolina kyofunamu gwawadde ekimu eky'ekkumi kigasa naye kigasa gwe bakiwa ekimu eky'ekkumi kigasa gwe bakiwa kubanga agulamu emmotoka n'azimbamu ennyumba n'abaako ebintu byakoze naye nga gwe akiwaayo kati mu bufunze kansooke nkugambe bw'oba olowooza nti ekimu eky'ekkumi kigasa njagala otuukirira abagagga abasinga obugagga obabuuza ekimu kyo eky'ekkumi okiwaani akizza mu bizinesi ate lwakyadde ku kanisa n'abawa obusawo bwa seminti 3 n'abawa amaanyi ne mumutuuza mu maaso n'okusinga bano abaleeta ekimu eky'ekkumi buli sande kuba kati bano bo ekyabwe tekirina nnyo kyekyeyongerako so tunaba tutuusa okwogera ku bimu eby'ekkumi tujja kukyogerako naye mu bufunze bwakyo ekimu eky'ekkumi tekirina kye kikyayamba ku mulokole wakati abalabe baffe babuulire kikyo tuzzaako wiiki eddako na biki bye tugenda okuba nga twogera mu mulundi oguddako tugenda kwogera ku bintu era nga omuntu kyafuuka ng'amaze okulokoka omuntu bw'obanga oli kitonde kijja kyategeeza ki okiwulira kubanga bayibuli egamba nti omuntu bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja ng'ebyedda bigenze labanga bifuuse biki bipya byonna kakati kino kiki ekikyuka omuntu bw'alokoka alokoka ki kubanga abamu balowooza nti okulokoka kufuna kanisa n'ova mu gy'obadde osabiramu n'ogenda mu eri ekyo nakyo tukyetegereze abamu balowooza nti okulokoka kubeera nga abantu obabuulidde nti ndi mulokole ye n'ekibuuzo tujja kyebuuza tiwaliyo omuntu nga mulokole naye nga tasabira mu kyaki y'abalokole kubanga abantu balowooza nti mu kyaki muno kyekiraga omulokole okitegeere nti mwalimu n'atali mulokole ng'asabira mu kyaki kituufu kati ekyo olaba kituufu kiri nga tolabye nti kituufu okiraba omutabana gwe tuba nagwo tulowooza ebibi twangwirwa nnyo okubiraba nga bibi byaffe naye ebirungi ate byo tetwagala biraba kati tukkiriza mangu okutegeera nti waliwo mu nkyaki abantu abatali balokole eriyo ne pasita ng'alina n'ekkanisa naye nga si mulokole kubanga kikubye ngenda okwogera nga ye ekyamuleeta ayina kye yabala era olaba nga ye agenda gyavuga era nga kyaggusa naye ate eriyo n'abalokole era nga byakola abikola ku lwa Katonda ne bw'aba nga alina byakoze ebitali bituufu ate nno olina okumanya nti omuntu okuba ng'akoze ensobi si kyekiraga oba mulokole oba si mulokole ekiwulira so kati ebintu ebyo betugenda okuba nga twogerako omuntu kyafuuka ng'alokose ovunzise mwebale mwenna abatugobedde olunaku olwaleero wano ku Lubalusewa TV wamu ne Christ Love Church ate nga programu eno nagamba bagiyita Moment of Truth akaseera k'amazima wamu ne Pastor Ambrose Semuyaba kikyoyizemu olunaku lwaleero nze njizemu kimu nti omulokole yenna taba na muzimu oba taba na mizimu era abo bembula abagwagwa abo tebaba balokole
omulokole omutuufu tagwa leero n'enkya bwekiri pastor bwekiri omulokole anti bwe wafuuka ebintu agala okwogerako wiiki ejja bwe wafuuka ekitonde ekijja emizimu gyakulimu nga tonnalokoka naye kati ate omaze okulokoka kati era gikyakulimu kambuuze gwe bw'omala okunaaba odda mu saati gy'obaddemu abalala gye bali abagiddamu mwebale nnyo ajesamulunga manya producer Katabira wamu ne Kagere Waswa manya mangi tujja kuba tugenda tugayiga mpola mpola abatekamu ensimbi tubebaza nnyo nyini ddala naye nga wano tunzikidde olunaku lwaleero Lubalusewa TV mazima ku mazima.